musinga nnyo okwesiba ku matu ga bannammwe ge baasumulula. Tosobola kuyimirira nga toyogedde matu g'abali. Kimu bibiri bitabo, kimu bibiri biri. Si kibi okujuliza. Singa ali mu ggwe yajuliza nga byolaba n'eri obiraba mu nfune bulungi, sirumba basoma bitabo. Naye bangi obw'omuttu bwalema ali mu ttu lya Peetero. Peetero yasumulula erirye n'alimala. Gwe eriryo ligamba ki? Temumanyi, tetumanyi. Lwaki njogera temumanyi naye ngattako tetumanyi? Kubanga nange nali mbutamanya naye ngenze nnyambwa. Sinnamanya kuba nti nze nsookerwako oba asembayo, kuba ye mu byombi yeye alikyali, nti okumwegulumizaako. Naye nzikiriza nti ndi mu ye, bwe siba mu ye mbeere mwani? Kubanga ye yanteekawo okuva mu ye. Kyenva nkola bye nkola nga situnuulira nsi biki bye njogerako, wabula okugoberera ebyo neŋŋaana okukemwa omwoyo gw'abamweyana, gwe muyita bamweyuna. Gwe muyita bamweyana ayitibwa bamweyuna kyeyune. Kubanga oyo ye mwana atulaga ekibi n'ekirungi. Naye buli kyokola mu ggwe kijulirwe Katonda. Gw'obeere nga teweesalirawo, ng'osalirwawo Katonda, ojja kumuwona okukema, kubanga ye ali ku mulimo. Okubega n'okugezesa si mubi, takolangako bubi. Wabula ye mu ye yeerabira bwerabizi kkubo lye. Nti gwe mu ggwe weerabira bwerabizi kkubo lye. Naye obubi bwo bubi bwo, nange nnina obwange n'omulala. Kati buli omufuga obubi bwo, oleme kulowooza nti bamweyana ali wali ojja kgenda omukube n'akabazi, yadde nga tusobola okulaba nti oyo ye ttaala enkulu, gwe mutwe. Ekyo weekiri. Naye bw'otasooka kukyerabamu onookiraba otya mw'oli? Anti ettaala bw'ejja osooka kulaba mu ggwe. Bw'olaba n'olaba n'agikutte. Amakulu buli lw'olaba ebanga etandikidde mu ggwe. Ekikunsomeseza ebigambo bino obirabye mu ggwe byase. Bwe byaka n'onziriza nange ekitangaala nti byayogedde bimugererwe, byamagezi. Kyekigambo bimugererwe. Byamagezi. Olabe bw'obinzirizza ng'ate biva ewuwo. Nze naleese nekkoleeza, naye ate bwe nkukoleezezza naawe ozzeemu n'onkoleeza n'onjagaliza ekisa ekyo ekitangaala ekyo, naawe n'oddamu n'okyagaagaza mu nze. Kubanga ettaala bw'eba ebadde ntono naawe n'okoleeza, olabye bw'okyagalizza nze bwe kyagaagadde mu nze ekitangaala. Kati togaana kukoleeza banno ng'olina ebigambo eby'amagezi, basobole okwagaagala, okukwagala n'okwagaagala mu bigambo ebyo. Buli lw'osiima naawe n'ompa ku bibyo, oba toyina ggwe n'osiima, oba onsisimudde mu nsi okweyongerayo. N'olwekyo Katonda bw'afuluma wabweru y'endabirwamu empya oluggya. Mwe tujja amagezi okumanya ne kutegeera, kubanga Katonda Kitaffe aba azze ku nsi, jjajja kujja ku nsi. Kati bw'ajja ku nsi n'abadde omuzzukulu n'azaala, ennyanga ziweze. Taata, jjajja, mwana, muzzukulu, obukulu nga buzzeewo mu nnya. Obukedi, obunyolo, obuganda wamu n'obusoga. Obukedi, obunyolo, obusoga, obuganda. Obuna nga bukoze eki? Jjajja, taata, mwana, muzzukulu. Bwe tutuuka ku muzzukulu nga tulabye ekkubo.
nga tulabye ekkubo omuzzukulu bw'azaala mwana munne, nga tulabye ekkubo jjajja, taata, mwana. Ate omwana ono afuuse muzzukulu eri ewa jjajja, kati n'omwana ono azaala mwana munne, omuzzukulu mu muzzukulu. Oyo ye jjajja w'abajjajja. Tiyazaawo obukulu mu bukulu obw'abajjajja, obw'abataata yaweebwa. Kati omwana oyo bw'amala okubaawo, kye tuyita olunyiriri. Olunyiriri kkubo kasolya munyirivu, ekkubo ery'emirembe. Tulabye ekkubo. Ffenna tusimbe mu kisinde kya Katonda, lwe lunyiriri. Tusimbe olunyiriri mu kisinde kya Katonda, mu kkubo lya Katonda, mu kuba ba Katonda. Kkubo kuba. Tuddeyo mu kkubo lya Katonda, tuddeyo mu kuba ba Katonda ku lw'omutonzi. Kale Katonda olunaku lwajjo yafulumye okudda mu luggya. Kati bwadda mu luggya mu bwajjajja kuba kulamula nsi. Kuba kulamula myoyo ku nsi egyafa, egibadde gikyalimu obulamu obutono, kugiramula, egigaana kugigoba oba kugyerera ku nsi. Tusobola okuba ku nsi kuno nga ffenna tweraba naye nga buli omu ali ku nsi ye. Waliwo ali ku y'omusanvu, ku y'okutaano, waliwo atambula ng'omulaba ye atambulira mu magombe naye nga kwali ayogera, alya emmere naye nga bw'omutunuulira mulambo ogutambula magombe, ekifu mu kifu. Kuba waliwo omulambo ogw'obulamu naye ekifu mu kifu. Yajjula ekifu, ali mu kiramba ekyampunyiwunyi ekiwuunyeera. Kati Katonda bw'afuluma ebweru mu luggya gye tuyita Bunyolo, ti Katonda azzeeyo Bunyolo. Bunyolo y'atunnyonnyola, ye bukadde magezi, ye bwongo. Omusiige ku nsi oba omuwongebwa ku nsi, bwongo. Ye jjajja, nti obukadde magezi ye jjajja ageraageranyizibwako ensi, gwe tuggyako amagezi. Oyo y'atunnyonnyola. Kubanga twalaba nti Kato bw'amala okutonda tasigala mu ki? Munda. Ti ggwe osigala mu mukyalawo ofuluma. Ti ne tulaba era bw'amala okutonda omwana omuleka mu lubuto omufulumya. Nti naye Katonda bw'amala okutonda afuluma ku kifugi, adda ku lubalaza. Obufugi, obufuzi, obufugi, ebyenfuna. Naye ng'ebyenfuna bino biteekwa okuba nga biramuddwa mu busirifu bwabyo. Katonda n'adda ebweru okukuuma ennyumba ye, okukuuma obwakatonda bwe oba okukuuma mukama we. Kuba buli bwe bubadde obwa Mukama bumwewadde, ate ggwe n'okwata obwakatonda n'obuwa omukyala. Kati olabye Katonda abadde obw'olubereberye bw'afulumye luvannyuma. Afulumye n'adda ku kifugi okukuuma nti omukazi akuumwa ye kabaka, gw'owa obwakatonda bwonna abubaka okuddamu okutonda obuggya ku nsi. Alabirirwa, mukyala akuumwa alabirirwa. Kale n'ofuluma ebweru bwe bwa jjajja obusirikale obukulu we tujja amagezi okumanya n'okutegeera. Yendabirwamu Katonda mwe yeerabira omulabe wa Katonda. Kye nabagamba nti ensi tunaagenda okumaliriza nga gwe mwayita omulabe, nga gwe muvunnamira, nga ye Kristo Yezu, yeezuula kisumuluzo. Oyo ye ow'enkizo ki? Nkizo ki? Kisumuluzo, kisumuluzo kye kisumulula, kye kizzaawo ly'essuubi eryamalirwamu byonna.